Yes, ku PROJOURN media eyarepingibwa abasajja aba Museveni wali ku kitebe ekya CMI omukyalo oyo gw'olabako kyaddaaki ate Uganda Human Rights Commission nevaayo negamba nti omukyalo oyo nuupu yamustaginga okwogera byonna bye yayogera ye omukyalo ono ne yeewaggula n'addukira ebulaya kyaddaaki naye avuddeyo n'ayogera ebisongovu n'ebikambwe byonna bye baamutuusaako kankulekere akatambi kano ate mwatunaabwe weewulirireko wano ku PROJOURN media. Soka ne bamponinga okulekera okuba ng'ennyimba za Mr. Robert Kyagulanyi Ssentamu naye n'ennemerako kubanga ye muntu gwe njagala ate gwe nsapootinga kyanviirako okuwambibwa okutulugunyizibwa n'okutuusibwako obulisamaanyi. Abasajja abo kusako obulisamaanyi bandekera ebiwundu obujulizi bwonna mbuyina naye gye buvuddeko emabega nawulidde mukulu oba Mariam Wangadya Marinos Alexandria yalimba yafojinga ebintu naye Mariam Wangadya mbadde nsaba te olubamba den kusaba gwe ne government yo mumpeko kumukisa muntwaleko mu koti ate mumpe ne security emala kubanga mukyawa oba temwagala bantu boogera mazima z'okuvaayo n'enjogera mazima ebyantuusibwako oba ebyantuukako mwatandika okunoonya okwagala kunzita bangu mu mpambo gwasooka ne bakomo era ne bampambo gw'okubiri obujulizi bwonna weye buli sina kintu kye nafojinga ate sisobola kubeera muwumba tuutu nzije mu maaso ga kamera oba mu mawulire nnimbe ng'obujulizi tebuliiwo sisobola kweyambulira ggwanga sisobola kweyambulira baana bange balabe obwereere bwange bunina kye mpisaako nedda natulugunyizibwa natuusibwako obulisamaanyi naye mukulu Wangadya nga ggwe akulira human rights singa wayagala okumanya singa wagoberera kesi yange nina ne file case number naye ng'ebintu bwe tutalina bwenkanya mu Uganda obujulizi mwabuza eyo ye file case yange musobola okuddamu ne mumpita oba ne mugisamoninga bwe mwategeera mbu obujulizi nze ndi mujulizi nze ebulizi obutambula ne musalawo munoonye munteekeko abantu abanoonya okwagala okubuzaawo obujulizi banzite naye nze sijja kuva ku mulamwa nja kusigala nga noonya ate nga njakanya bwange nina ofuna obwenkanya temujja tutuusangako ebikolobero ffe bannakazadde b'eggwanga lwakuba muli mu gavumenti tusirike bw'osirika ofa ate bw'oyogera ofa ako nga nfudde nga njogera gaani okufa nga nsirise nja kwogera mazima ate nja kulwanira amazima njagala bwenkanya ku byonna ebyantuusibwako natulugunyizibwa nawambibwa naonya essaawa zino mukulu Wangadya osobola okuvaayo n'obuvumu bwonna n'ogamba Marinos Alexandria baamuleeta kulimba si Kyagulanyi Ssentamu tampitangako kulimba Luis Lubongo yatampitangako kulimba Senyonyi tampitangako kulimba Mufumbiro Waiswa tampitangako kulimba First Lady Bobi tampitangako kulimba teri yali ampiseko kulimba wabula byenjogera ge mazima obujulizi bwonna buyina tenjagala bwenkanya nadduka mu nsi yange lwakutiisibwa tiisibwa okungi gavumenti kwe yali entaddeko abasirise bwe mwagala naye nze sijja sirika nja kulwanirira ddembe lyange n'amazima ate njagala bwenkanya kinnuma okulaba kati sisobola kwogera n'abaana bange kinnuma okubanga sikyasobola kwogera n'abaganda bange oba nakwogera n'omuzadde wange
naye olwa amazima ate nze natulugunyizibwa ate nze yadduka mu ggwanga lyange. Ekyo kye kiragira ddala tetulina bwenkanya mu nsi yaffe. Olw'ensi yange nja kusigala ng'anwanira amazima ate nina ofuna obwenkanya.